Abooluganda Yesu yeebazibwe, nze bampita Farida Nakirinnya ng'ava Mugonda wa Refugee Ministry, ndi omu ku basinza. Omusumba waffe Musumba Osman Mubiru. Mu kaseera kano tugenda mu kaseera k'okusaba n'okwegayirira. Tugenda kusooka n'okusinza okubeera nga tuteekateeka emmeeme zaffe kubanga zisemberera Katonda. Omutima gw'okuba nga gusemberera Katonda, tuteeketeeke emmeeme zaffe wamu nange muneegatteko tugende mu kusinza Mukama. Amiina. Haleluya, Yesu mulungi. Haleluya, Yesu mulungi. Oh, Yesu mulungi, Katonda waffe. Haleluya, Yesu mulungi. Haleluya, Yesu mulungi. Oh, Yesu mulungi, Katonda waffe. Haleluya, talemerera. Haleluya, talemerera. Era talemerera, Katonda waffe. Haleluya, wanjawulo. Haleluya, wanjawulo. Oh, wanjawulo, Katonda waffe. Haleluya, ye mulokozi. Haleluya, ye mulokozi. Ye mulokozi, Katonda waffe. Haleluya, ye muwonya. Haleluya, ye muwonya. Oh, ye muwonya, Katonda waffe. Haleluya, yasumulula. Haleluya, yasumulula. Oyo yasumulula, Katonda waffe. Haleluya, Yesu wamanyi. Haleluya, Yesu wamanyi. Yesu wamanyi, Katonda waffe. Haleluya, Yesu munene. Haleluya, Yesu munene. Oyo Yesu munene, Katonda waffe. Haleluya, Yesu mukulu. Haleluya, Yesu mukulu. Oyo Yesu mukulu, Katonda waffe. Haleluya, Yesu muwonya. Haleluya, Yesu muwonya. Yesu muwonya, Katonda waffe. Haleluya, talemerera. Era talemerera. Yesu talemerera, Katonda waffe. Haleluya, yabisobola. Yesu yabisobola. Oyo yabisobola, Katonda waffe. Oli mulungi, Mukama tunakusinzanga. Era oli mulungi, Mukama tunakusinzanga. Oli wamanyi, Yesu tunakusinzanga. Era oli mulungi, Mukama tunakusinzanga. Eye gwe Mukama nange tunakusinzanga. Era oli mulungi, Mukama tunakusinzanga. Obisobola, era tunakusinzanga. Oli mulungi, Mukama tunakusinzanga. Tunakusinzanga. Yesu tunakusinzanga. Fenna tunakusinzanga. Oh, tunakusinzanga.
tunakusinzanga, oh tunakusinzanga, Yesu tunakusinzanga, oh tunakusinzanga, Yesu tunakusinzanga, kubanga yegwe kabaka, Yesu yegwe kabaka, yegwe kabaka, oh yegwe kabaka, abisobola, Yesu abisobola, oh abisobola, ate abisobola, era atalemerera, Yesu atalemerera, oh atalemerera, atalemerera, oh tukuimusa, Yesu tukuimusa, tukuimusa, Mukama tukuimusa, oh tukuimusa, Yesu tukuimusa, oh tukuimusa, Mukama tukuimusa, tugamba mutukuvu, Yesu mutukuvu, oyo mutukuvu, era mutukuvu, imba mulokozi, Mukama mulokozi, Yesu mulokozi, era mulokozi, oyo mulokozi, Mukama mulokozi, oyo mulokozi, Yesu mulokozi, tuli wano Mukama, tuli wano rakubera gwe, tuli wano Mukama, tuli wano rakubera, otuse wano mulungi, tuli wano rakubera gwe, tuli wano Mukama, tuli wano raku, yera barate bali wano rakubera gwe, tuli wano Mukama, tuli wano raku, abawedde mwesubi baze wano, bali wano rakubera gwe, tuli wano Mukama, tuli wano raku, ere basingo bonna bali wano, Mukama rakubera gwe, tuli wano Mukama, tuli wano raku, Mukama tusera kubera gwe, munange tusera kubera gwe, omulungi rakubera gwe, olwaleero rakubera gwe, tuli wano rakubera gwe, munange olw'eggwanga lyaffe, abalwadde bali wano Mukama, baze wano rakubera gwe, nange rakubera gwe, okabaka rakubera gwe, abawuliza okusaba kuno baze wano rakubera gwe, abagumba bali wano tubaleeta rakubera gwe, abafumbo bakunonya ssebo munange rakubera gwe, basingo ba Mukama, munange rakubera gwe, munange tuli wano Taata, olwaleero rakubera gwe, owuliriza okusaba kwaffe, omulungi rakubera gwe, owuliriza amatendo gaffe, Mukama rakubera gwe, tuze wano Katonda waffe, munange rakubera gwe, otuyamba omulungi Taata, tuli wano rakubera gwe, tuli wano
ekisa kyosebo Mukama kubeera gwe otuyamba omulokozi waffe Mukama tuli waneno abakooye bali wano taata abalwadde bali wano sebo basingo bali wano Mukama abakooye bali wano taata abakozi bali wano Mukama munangeera kubeera gwe emitima gyaffe tugirese emmeeme zaffe tuzirese endowooza zaffe tuzirese munangeera kubeera gwe omulungi twewaddeyo gy'oli omunangeera kubeera gwe owuliriza okusaba kwaffe omulungi otuyambe Mukama eggwanga lyaffe tulireta Mukama tulireta gwe otuyambe kabaka munange tuli wano lwakubeera gwe tuli wano lwakubeera gwe Mukama lwakubeera gwe taata lwakubeera gwe Mukama lwakubeera gwe sebo lwakubeera gwe nange lwakubeera gwe. Mukama yeebazibwa abooluganda mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amanya n'eddoboozi Namuddu Edith nga ndi mwegayirizi mu God Our Refugee Ministry International. Erinnya ly'ekkanisa eno tulisanga mu Zabbuli 46 olunyiriri olusooka. Katonda kye kiddukiro n'amaanyi gaffe omubeezi atabulawo mu kulaba ennaku. Ekkanisa eno esumbibwa Pastor Osman Mubiru nga nze muweereza agenda obbatuusaako okwegayirira kwa saaviisi eno. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama atusobozesezza okubeera mu maaso gammwe olunaku olwaleero. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano empologoma ya Yuga, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu, tuli wano lwakubeera gwe. Tuli wano Yesu. Ayi Katonda ayinza byonna Mukama akawungezi k'olwaleero tuli mu maaso go taata gwe Katonda ayinza byonna gwe empologoma ya Yuda Mukama laba nga tuzze gy'oli gwe Katonda asobola gwe Katonda akola ebyekisa Mukama nga bwe kyawandiikibwa mu Yeremiya 5 nti watumanya nga tetunnaba kubumbibwa Mukama n'otutukuza nga tetunnaba fuluma mbuto z'abamaama baffe Mukama akawungezi k'olwaleero Mukama taata tukuyimusa ery'ensi zaffe Mukama tukuyimusa ery'amawanga gonna Katonda ayinza byonna kubanga oli Katonda w'amaanyi oli Katonda w'obuyinza taata kyetuva tuyimuka mu maaso go kyetuva tuyimusa emikono gyaffe olwaleero gy'oli Mukama akawungezi k'olwaleero kitange nga tuwanjula eggwanga lyaffe mu maaso go nga bwe wayogera mu Luka 10:9 egamba nti nange mbagamba mmwe nti musabe muliweebwa munoonye muliraba mweyanjule muligulirwawo akawungezi k'olwaleero Mukama tweyanjula mu maaso go ayo omuyinza w'ebintu byonna taata laba God Our Refugee Ministry Mukama ng'eyimusa eggwanga lino Mukama taata nga tuyimusa Africa mu maaso go Mukama nga tuyimusa Asia mu maaso go tuyimusa North America mu maaso go tuyimusa South America mu maaso go Mukama ne tuyimusa Europe Mukama kubanga oli Katonda ayinza byonna taata akawungezi k'olwaleero Mukama tubiyimusa gy'oli taata gwe Katonda ow'ekisa gwe Katonda ajjudde okwagala Mukama tubireeta mu maaso go akawungezi k'olwaleero Mukama ensi zino zonna Mukama tuziyimusizza gy'oli Mukama ayi kabaka wa bakabaka taata ayi Katonda ayinza byonna lwabanga tuli mu maaso go kubanga ye gwe Katonda asobola kubanga ye gwe Katonda ayinza Mukama kyetuva twenenya mu maaso go
go mukama akawungezika olwaleero mukama tugwa mu maaso go gwe katonda ayinza byonna gw'empologoma ya yuda mukama twenenya ku lwa afrika mukama twenenya gwe omunyisa w'ebintu byonna taata ebibadde bikolebwa mu afrika ebitakuweesa kitiibwa mukama ne twenenya olwa asia mukama ebyo byonna ebibadde tebikuweesa kitiibwa ye baali bayimusa mu maaso gaabwe naye tuliteeka mu maaso go eri katonda asaasira mukama ne twewononya ku lwa north america mukama kubanga ye gwe katonda ayinza byonna akawungezika olwaleero mukama kyetuva tuvunama mu maaso go gwe katonda asaasira mukama ne tuteeka South America mu maaso go taata kubanga oli w'amaanyi mukama kubanga oli katonda asobola taata kyetuva twenenya gy'oli mukama olwa South America mukama olwa Europe mukama taata twenenya gwe kitiibwa ky'amawanga otusaasira kabaka w'abakabaka nga we wayogera mu bikolwa by'abatume 3:19 taata nti kale mwenenye mukyuke ebibi byammwe ebisangulibwe akawungezika olwaleero mukama twenenya mu maaso go mukama twenenya olw'abaana bo kitange twenenya olwa continent season twenenya olw'abaana katonda ffe kubanga oli katonda asaasira mukama n'asaasira abantu bo bano mukama ebirowoozo ebibadde mu mitima gyabwe okweraliikirira okubadde mu mitima gyabwe nga bwe kyawandiikibwa Mako 7:2 nti ebirowoozo ebiri biva mu mutima gwa muntu akawungezika olwaleero mukama twenenya olw'ensi zaffe mukama olw'ebirowoozo ebikyamu bye tubadde tulina eri eggwanga bye tubadde tulina eri baganda bange akawungezika olwaleero mukama eri baganda baffe taata betuwedde tulowooleza obubi taata tusaasire olw'obutali butuukirivu mukama tuyambe kubanga wayogera mu Isaaya 18 nti mujje tuteese ffe embiriri ng'ayogera mukama ebibiri amwe n'ebinaabanga olugoye olumyufu munaanaziba ne mudda bujja ng'omuzira mukama ne tuba beeru ng'omuzira akawungezika olwaleero mukama tuzze tuteese ayi katonange olwa continent season mukama olwa africa taata olwa asia mukama north america south america mukama ne europe taata twenenya gwe katonda ayinza byonna mu maaso g'omukama kubanga wayogera mu Koseya onotununule eri amaanyi amabi mukama tununule eri amaanyi ag'okufa mukama tununule eri amaanyi ag'emagombe mukama tununule eri ebyonoono kitange ennyanja y'ebyonoono mukama gyetubadde tutambuliramu mukama tusaasire akawungezika olwaleero nga bwe kyawandiikibwa mu by'omu mirembe 7 olw'14 taata abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneetowaza ne banoonya amaaso gange nange naasonyiwanga ebyonoono byabwe nga nnyima mu ggulu mukama taata akawungezika olwaleero taata tuli mu maaso go otusaasire taata otuyambe mukama kubanga wateekawo oluggi oluguddwawo eri amaaso gaffe mukama buli muntu yenna awulira taata ayenenye mu maaso go ayingire mu luggi olwo akawungezika olwaleero mukama tuwenenya gy'oli kubanga oli katonda asaasira kubanga oli katonda asumula mukama leka otusaasire okuva eri obujeemu mukama tusaasire okuva omu kusinza ebibumbe mu linnya lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu nasaasira abaana bo kitange saasira amawanga mukama agabadde geegulumiza taata nga geyita gannaggwano naye akawungezako olwaleero mukama twenenya mu maaso go kubanga tetulina kyetuli mukama tetulina kyetuli tetuva tugwa mu maaso go otusaasire kitiibwa ky'amawanga otusaasire empologoma ya yuda kubanga bw'otasaasira mukama tewali ayinza kusaasira wayogera mu kubikulirwa 3:2 nti laba nnyimiridde ku luggi neyanjula omuntu yenna bw'awulira eddoboozi lyange naggulawo nange naayingira mukama taata naffe tutuno tuli mu maaso go ayi katonda waffe taata tuguddewo enzigi z'amawanga gano ayi omuyinza w'ebintu byonna owulira okusaba kwaffe mukama owulira okwerenya kwaffe mukama taata otusaasire mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu wayogera mu kubikulirwa 3 kubikulirwa 3:3 nti kale jjukira bwe baweebwa okwate weenenye kubanga bw'otalitunula ndijja ng'omubisi okusirimanya ssaawa mukama akawungezika olwaleero taata kyetuva tugwa mu maaso go mukama nga tuweenenya taata olw'obutamiivu mukama olw'ebwenzi kitange olw'agayisayisa mukama aga Sodoma ne Gomora mukama ebibadde bikolebwa eri amawanga ebibadde tebikuweesa kitiibwa olw'emitima egyefutwa olw'okulwanagana mukama olw'okutiŋŋana kitange olw'enkwe tweryamu akawungezika olwaleero byonna tuvunama mu maaso go taata otusaasire kitiibwa ky'amawanga otusaasire gwe katonda eyasasula omutango olwaffe ayi mukama ayi katonda ayinza byonna wayogera mu kubikulirwa 3:8 nti manya ebikolwa byo nteeka oluggi oluguddwawo mu maaso go
bwako omuntu yenna bwawulira naggulawo naawe onooyingira mukama akawungeziko olwaleero kitange tuweekisa mukama okutwala obulokozi bwo mukama akawungeziko olwaleero tuweekisa taata abalonde bo mukama okuyingira mu bulokozi bwo mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu ye gwe katonda waffe ye gwe eryewaayo ku lwaffe eyayiwa omusaayi mukama akawungeziko olwaleero tetuva tukoowola omusaayi gwo mukama leka gutunaaze mukama leka gunaaze buli kinoomu eri amawanga gano mukama taata naaza ye gwoba otunaaza kitange otugyeko obutali butuukirivu otugyeko byonna mukama ebitakuwesa kitiibwa ayi mukama wayogera mu Matayo 26:27 n'atoola ekikompe neyeebaza n'abagamba nti munywe ku kino mwenna kubanga guno gwe musaayi gwange ogw'endagaano ogwayikwa olw'abantu okugyawo ebibi mukama taata wayiwa omusaayi gwo mukama tusobola okulokolebwa kitange wayiwa omusaayi gwo mukama tusobola okusumululwa taata tetuva tugukoowola mukama eri Asia mukama eri Europe mukama eri North America mukama leka omusaayi gwo gunaaze ayi kabaka w'abakabaka taata omusaayi ogw'amaanyi omusaayi ogw'omuwendo omusaayi ogukutulengegere omusaayi ogunaazawo endwadde kitange gwe tukoowola eri Africa mukama taata leka gukulukute eri South America mukama leka gukulukute kitaffe omusaayi ogw'omuwendo omusaayi ogw'endagaano weyogera mu Befeso emu 7 taata eyatuweesa okununulibwa kwaffe omusaayi gwe okugyawo ebibi byaffe mukama ng'obugagga bw'ekisaate bwe buli akawungeziko olwaleero gwe tukoowola mukama ogw'omusaayi taata ogwava ku ngula ey'amagwa eyakutikibwa ku mutwe kitange leka gukulukute eri abaana bo mukama gye tuli katonda ayinza byonna leka omusaayi gwe mukama gukulukute mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu omusaayi ogutaliiko bbala omusaayi ogw'endagaano gwe tukoowola taata akawungeziko olwaleero mukama w'abakama taata kyawandiikibwa mu Peetero 1:8 nga mumanyi temwanunulibwa na bintu bigwawo mukama laba nga tetwanunulibwa na ffeeza mukama tetwanunulibwa na zaabu mukama tetwanunulibwa na golodi mukama tetwanunulibwa na nsimbi za nsi eno naye twanunulibwa omusaayi gwo mu kaseera kano kitaffe tetuva tuvunama mu maaso go nga tukoowola omusaayi gwo mukama leka gutunaaze nga tukoowola omusaayi gwo eri amawanga gonna mukama eri buli kinoomu kitange eri abawuliriza bonna mukama eri goda abalefiti minisitiri mukama tukoowola omusaayi ogw'omuwendo tukoowola omusaayi gw'omwana gw'endiga ogutaliiko bbala taata ogwo gwe wayiwa mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wayogera mu bikolwa by'abatume 5 eby'ebiva eri Yesu Kristo omujulire ow'esigwa ow'olubereberye ow'abafu era ofuga bakabaka ab'omu nsi taata eyatwagala n'atuweesa okusumululibwa kwaffe olw'omusaayi gwe mukama taata akawungeziko olwaleero leka tusumululibwa mukama eri abalwadde bonna taata tukoowola omusaayi gwo leka banaazibwe kitaffe yonna gye babatadde mu karantini ze babatadde tukoowola omusaayi ogwo omusaayi ogujjawo ebizigiro omusaayi ogujjawo amabala omusaayi ogujjawo ebikolimo kitange gwe tukoowola eri abalwadde ba COVID-19 mukama tukoowola omusaayi leka omusaayi gwo kukulukuta eri emisaayi gyabwe leka kubanaase mukama akawungeziko olwaleero leka tulaba ekisaato leka tulaba amaanyi go leka tulaba omukono gwo kubanga oli katonda asobola tetuva tukwaniriza mukama nga twaniriza omwoyo wo nga twaniriza okubeerawoko mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu twaniriza omwoyo omutukuvu kubanga kyawandiikibwa Baluumi 8:14 nti abo bonna bakulemberwa omwoyo omutukuvu ebo be baana ba Katonda mukama akawungeziko olwaleero tetuva tukoowola omwoyo wo leka tukulembere taata omwoyo omutukuvu kyalira amawanga gano omwoyo omutukuvu kyalira kontinenti zino kyalira buli kinoomu kyalira buli awuliriza kyala eri amakanisa olunaku olwaleero taata osumulula abaana b'omukama omwoyo ow'ekisa omwoyo omuwanguzi taata yegwe gwe tukoowola ssebo yegwe gwe tuyita kitaffe yange otuyambe wagamba tewatulekanga bamulekwa akawungeziko olwaleero mukama w'abakama taata tukoowola omwoyo ow'ekisa tukoowola omwoyo w'amaanyi ajabeere wamu naffe weyogera mu Yobu 20 wayogera mu Yoweri 2:28 kyawa olulituuka oluvannyuma mukama olifuka omwoyo wo ku bonna abalina omubiri mukama taata leka ofuka omwoyo wo kitange eri bonna abalina omubiri mukama leka obakyusa omwoyo wo mukama leka otule mu mitima gyaffe mukama leka ofuge mu baana bo kitaffe yegwe katonda asasira omwoyo ow'ekisa omwoyo ow'amaanyi omwoyo anunula taata jangu ofuge gye tuli akawungeziko olwaleero eri saavisi eno mukama tugiyimusiza mukama omwoyo omutukuvu taata jangu ofuge
musabise jangu ofuge mu kigambo ekigenda okuwulirizibwa tuli musoma osimani mu mikono gy'omwoyo omutukuvu leka omwambatire ssebo leka omwambale kitaffe leka omubeere mukama emmere yaffe ey'olwalero ekigambo kyaffe eky'olwalero mukama kyetukoowola okuva gy'oli kitaffe leka kituweerwe eri omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu taata tambula eri abaana bo ozibula amatu gaabwe ozibula amaaso gaabwe titangereka bategeere ekigambo ky'olunaku olwalero mukama yogera eri emitima gyabwe eri bye balyayanira eri bye byetaaga taata tetuva tukoowola omwoyo wayogera mu yeremiya 3:3 nti mpita nange nakuyitaba nakwolesa ebikulu n'ebinene akawungezi k'olwalero tukwaniriza omwoyo omutukuvu God our refugee ministry tukwaniriza taata eri omusumba osimani tukwaniriza omwoyo jangu okola ebyekisa jangu okola ebyamaanyi jangu oyogera ebyensizino jangu oyogera ebyamawanga kubanga osobola taata kubanga oyinza mukama kyetuba tukwaniriza mukama omwoyo omutukuvu tukwaniriza ssebo jangu ofuge muffe jangu ofuge eri abaana bo jangu ofuge kitaffe yegwe gwe tuyita taata omwoyo alwana entalo mukama jangu olwanira abaana bo taata mu kiseera kyetulimu mukama tweteeka omwoyo wonsebo mu kiseera kyetulimu twetaaga ekisaato nga tulumbiddwa ekirwadde mukama twetaaga ekisaato kyawandiikibwa mu Befeso 6:12 tetumegana na mubiri na misaayi wabula ab'amasaza abafugira mu nsozi ezekizikiza akawungezi k'olwalero ekibadde kirwanagana naffe ebibadde bitumana amaanyi COVID-19 ebyalumba abaana b'omukama tulirwanyisa mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu erinnya lyo likutula enjegere mukama erinnya lyo lisumulula abasire mukama leka lisumulule kitange ababadde basiridwa mu makantini tetubadde kitange leka omwoyo w'omukama ayi Katonda wange omwoyo w'okulwana atusumulule mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu taata wayogera mu Luka 10:19 nti laba mbawadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota n'enjaba eby'obusagwa so tebibakoleka bikona mukama labanga tuyimirira mu maanyi labanga tuyimirira mu buyinza ebyo ebibadde birambagana ensi zino mukama ebirumbaganya Afrika mukama tuliragira okuvunama ebirumbye Asia mukama tubiragira okuvunama ebirumbye North America mukama tubiragira okuvunama ebirumbye South America mukama tubiragira okuvunama ebirumbye Europe kitaffe tubiteeka wansi w'ebigere byaffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu wayogera mu Yeremiya 10 nti laba nkubagaddewo okuba nnabbi eri amawanga era ow'abakabaka taata okusimbula n'okumenya kitaffe taata tusimbula buli kyotasiima eri obulamu bwaffe mukama taata tumenyaamenya enkomera z'omulabe zabadde atwetoloza amakomera gabadde atuteereddewo okusiba obulamu bwaffe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu yegwe bamenyaamenya tumenyaamenya taata ebibadde bitwetoloze akawungezi k'olwalero enkomera taata ezibadde zikuza abaana bo leka zikutuke mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wayogera mu Bebulaniya 4:12 yegwe embazi yange gyenditemesa amawanga mukama tutematema buli kibadde kitumala amaanyi ekibadde kitusiba enkomera ezibadde ziteteereddwako omulabe sitaani gabadde atwetoloza akawungezi k'olwalero tusimenyaamenya tusitematema tukoowola omuliro ogwokya taata leka gwokya ebigo ebyetolodde amawanga gano ebyetolodde abaana bo buli kino omukyali olunaku olwalero mukama tubiteeka wansi w'ebigere byaffe mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu wayogera mu Isaaya 3 olunyiriri olwokubiri taata bw'onooyitanga mu mazzi naabeeranga wamu naawe n'emigga tegikusaanyengawo mw'onooyitanga mu migga taata teginkulukuse n'omuliro tegulyakira erijjenje mukama akawungezi k'olwalero taata ebyamawanga gano mukama nga gayita mu kusoomozebwa taata onoobeera wamu naffe kubanga watusuubiza mukama wagamba tuse tunaayitangamu tunaabeera wamu naawe mukama mu kaseera kano taata leka tulaba omukono gwo ogw'ekisa omukono gw'omukozi gw'ebyamagero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wayogera mu Isaaya 4:13 nti kubanga nze mukama Katonda wo nakwatanga omukono gwo ogwadde nga nkugamba nti totya mukama leka otunyweze taata eri bye tuyitamu mukama eri bye tusoomozebwamu mukama taata leka onyweze emikono gyaffe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu wayogera mu Zabbuli 46 olunyiriri olusooka Katonda kyekiddukiro n'amaanyi gaffe omubeezi atawulawo mu kulaba
nako mukasera kano mukama tutukide jori tata kubanga yego w'amaani kubanga yego w'obuyinza uwayogera tata mu Isaaya anamwe mu 17 abantu abatalina kintu banoonya amazzi so nga tewali ennimi zaabwe zirakaside bagamba nze mukama ndi baddamu nze katonda wa Isirayiri sirisirika akawungezi k'olwaleero mukama tosirika gye tuli mukama tosirika eri baana bo leka tulabe omukono gwo jangu otuyambe mukama jangu otulwanire tata jangu otusumulule yegwe musawo asinga abasawo tata tosirika kitange nnyo kirwadde kibala abaana b'embirizi mukama tosirika tukowola omukono gw'omuwonya tukowola omukono gw'okusobola kubanga yegwe katonda affe kubanga yegwe maanyi gaffe weyogera mu Zabbuli 3:10 kubanga obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumu enjala naye abanoonya mukama tebabulwa ekintu kyonna akawungezi k'olwaleero mukama taata nyimusiza abaana bo ababadde mu kusomoozebwa ababadde mu bulumi taata leka obayambe mukama leka okola ebyekisa wayogera mu Yobu 2:8 onoolangiriranga ekigambo nekinywera n'omusana gulyakira amakubo go mukama kitange leka onyweza ebigambo by'ekisa by'akawungezi k'olwaleero amen.